Atidwa ye Lovita Namwanje ngono kitegereke senti abadde asula mu nyumba yeka enna masuba kikajjo azuliddwa omutuuze akedde okumubuuzaako ku makya ng'ono asanze oluggi lwe luggule naye nga tawulirayo kanyego olwo bw'ayingidde n'amusanga mu buliri ng'abikkiddwako piro bw'atyo n'atemya ku batuuze. Bannange abavubuka baganda bange njagala obakubiriza okukola. Okusinziira ku batuuze Namwanje abadde alina ensimbi ze yasoloozeza mu bapangisa b'eggulo limo nga kyandiba ng'omutemu yamulinnya akagere n'amugalira mu nnyumba nga z'aluubirira. Kati mukugenda emijaga bakoze pulogulamu ne maama we naagala tugere tumunaani tugere tumune maama kati mukujja okumunonawo n'amugamba nti sigenda kukola ki sigenda kugenda nkulya sirina maki maanyi. Kano tusudde ku siringi nga kulaga nti kuliko ebigere ebikka wansi naye nga kitalo nnyo kya mukadde. Bano beekokodde obubbi obweyongedde mu kitondo era nga bategeezezza nti ababbi baasuze batigomya ekyalo era nga babbiddwako ebintu ebyenjawulo. Abanneiba be bantaasa ne bakuba enduru naye ng'omubbi anajja emirundi esatu n'amenya amakufulu naye nga alemeddeko nga bw'agenda bw'addamu. Kati nagenze okuwona ku mwana tugulewo yamenye ekibaawo bw'ati ekibaawo ky'akayumba k'enkoko n'asikayo. Poliisi etuuse ku makya ne yeekebejja omulambo ne gukibwawo ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago okwongera okwekebejjebwa. Oluvannyuma era kitegeerekese nti poliisi eriko omuvubuka Abbeeka Kigongo gwekutte ng'ono ateeberezebwa okubaako ne kyamanyi ku byekuusa ku ttemu lino. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.